nkuba yatukuba ngeita waguru awo watu kakulevu ngati wetaga kutundula gwengo kwata bukwasi boti nyama gino jifumita boti bun echo no chiva kama iyo jisse ojitira munda ojitira munda wali wantisa iyo mchalo oyo yafa bubi abana be ndulange ibigere bino byola bino ngo tundule ekigere ne kituuka kyonanga kiriko kituli ku kituli kituli tale yo jitwasulanga kakokeyo katama. Mhm. Pali bidaka mpaka mwenge sigwange ngwenene. Pali bidaka pali bidaka. Ebyo kwebaka. Nabyo twabivako. Kakati. Ewake kya mazima. Wali wantisa. Tinyizo kugamba. Kubanga ewakao. Omanye mvunza. Zimanyi ole yoko bayito obujina obujina omanyi mbumanyi kuba mbwanda bwa mvunza kali mugana ange mvunza za atuguma twabona abonere wakani tutuka envunza ne zituruma envunza ange ekuruma ne ekuruma no lukokola luno luno envunza envunza kuruma mukutu envunza za atuluma Ngobera ungu utadde boti ebigere nibana nika matoto tuta wagama iya bana bomu iyi mchalo oyo yafa bubi abana be ngojjamu boti ebigere nobiteeka awo ne bituyana ne bizimba bwebiti ogenda okujja ebigere mama nyabo ngo obujina buliyawo obujina nga bukunkumise ne bugwa wange obujina nga buliyawo ato obujina kasaba akakomu sana ngabukula wachinga chinga butandu ko kupasuka bubuka bubosi enyumba nefuka amatengo ngati wali ayamba enkukunyi ngazifuse enkukunyi nkunyo zimanyi enkukunyi za atuluma enkukunyi za atuluma twetundulange ibigere bino byola bino ngo tundule ekigere ne kituuka kyonanga kiriko kituli ku kituli kituli ku wano mam one wano ensinziro ategambika kunyine zituluma obuline bukulema no buddukako nenga wazalo wango ina nayo bakojja bonna bali wewe bakamutia twa ina blanketi blanketi zinezedda enwe kigumu ekyekyedde ekyo kibanga ki nga kikubiro nga kiwuzi undi kiba kigumu kibanga tundu bali Echukum blanket echo. Kwa fwali mu kwe bikeyo bikanga ngo ya mama achali wakati ya fanu tujikozesa. Nenga fanya tu ebikeyo nto yala wansi tu gwan tu ebika kweyo. Kutaka. Ngikukunyu esinzi yao. Na ye muganda ngi nkukunyu eri mu nyumba. Simanyi baganda bange bo bakimanyi. Enkukunyi za tuluma. Ati mwirwana ko mwaka katika tuzinyokeze. Bena twabikola. Ni muza ni mukola chate dagala ngoso gule dagala edda bintu byabanga yombo guza dagala simanyo kufuira simanyo kopa fiyo ne bogere ebyo kinto kyali yali ambus yati ambus wali awo wakozise yafuiranga omuddo gwo lumbugu omuddo gwachi ago mukozise okutta ni muso musaba ne bani muvugira ne muteka kulwe yo ne mugira ne mugira agira ko mugira ne muganda ngo kunyitefa efana mazi gocha Ya maza agota gaine kati jukira katono na kalabu nkukunye episu bagita kana musande bayagenze dda nkukunye tuzivako ensekere ne tabuka ensekere ojimanyi ajijukize nkukunye ensekere mpya mezo rutiko za numa ensekere bera mu mviri wano nokora bo wano ne dembe weriri gwe ensekere no jiraba nga yakutte wano Hanti bakuwenja nga bawenje ensobe ensene ne bati bati bakasuka kifurukwa ensekere za tuluma muganda wange no tukanga kuno kungulu inako obuntu obweru buli kuno webuti obweru ngo obunyigira no boti magezi ti no tambula no kaga ninge ensekere ta buno obweru bwaga maji Bobo bera kuno nguru webuti omune bera mu ndobula ne bera ekola bwesa erine dembe we agala wessa
Bakoja no bemuga akasente bo bali na mukko. Nisijja kujajinga muntu. Nete bali nnyo bubi nnyo nnyo bo. Ennaku yali waffe. Wano mama nga akyali mulamu bakojanga bajja okubalabako. Bwe yali nga akyali mulamu. Neera ba yayina ba mama yayina mnenga wa maya buluganda mbamu nawe ko gwo nti nti onokukwatagana nayo ono onokwatagana naye nnyo ono family yanga ajagala ngera maya buluganda nti so kubanga inabaganda nenga siga ndi mwewana nenga uli ajja okusingwa bwe bitu mukwano ngo era kubanda atawo bali ate bafudde ba mushoka noloko uli ennabe muganda ngira watu ke nyumba etonya nkuba yatukuba ngeita waguru awo Netusabanga pati netuteka ku mabati yotwali bajjo waji netuteka ku mabati pati ninga pati osano malao pati wo musajja no musasula netukunganya ekisanda ekisando kimanyi ekisanda sanda olu muti waite ekisanda okwata noteka otwateka ekyeru ekyo ekikola ekikola kati nga masanda gajja begatonya kati negakola ekitole kiti Kataga masanda mga kuwata gama lugida gekura mga chigamu chitie. Mga kuwata gogena ino ugutema. Gweno vayo no jano teka wansi. Gwene gaje tti. Limulimu. Mga kuto nyako. Nekati ugama na gekura mchidie chintuwe kiti. Tugungo chukwata mga gino teka. Muganda wangenge nyumba. Ngegena na kugweli mumbi na bina bweti. Nenga fetweba kamu. Ati inga. Gana masi ketula benu. Femu njunga tukedanga tuachima nyida. Kasari mkira nga temukuru kuse. Musenda senda munga gavamu nga muda kumulamu. Epio kwebaka. Nabetu habivako. Nsekere nga tuazivako. Nkuku nga tuazivako. Mvunza. So nga tuazireka. Mpalibiraka nga fuse mpalibiraka. Mpalibiraka mpaku mwenge. Na hini mpale ya nge chituli chibuwa ntechivaa uo. Gana chima nyida. Hiranga zivampita mpale bidaka. Mpale bidaka mpaku mwenge sigu wange nge nini. Mpale bidaka mpale bidaka. Nga kanyumba kibanyimbira mpita mpale bidaka. Nga nangina likiriza. Kwanga wachiku hii mbidate. Unakubani nga chitufu kwe chidi. Waka wafuka amatengo nenga tukaba buli lucha ngati twegumira ngaffe kakati enkuku mvunze zaba kwatanga mu kutumu mwazitungula nga muti baji kutundula ate kati olya soboda kutundula nga yali emulumieko ebikwanso mabina magwa atama tuvugali gajira chi Kana magwa mawanvu ngacha gama tuvungoli tundula. Tuwa tuka kulevu ngati weta kutundula. Gwengo kwa tabu kwasi woti nyama gino jifumita woti. Echuno chifa kwa mayo yojise. Ojitira munda. Atipo ulio budde bunji. Kukami mfunza za tulumanga kuno. Chigene chibe embe da. Guli gwali mlembe kwa mfunza. Ngo tambula muganda ngo buinja tobu yitako. Era nzinga bampita muli nya wagonda bali nya bakka ngabampita muli nya wagonda nga ndambula bwenti nga bangamba banyenya bampita ngira kuja duka nga siduka bafuna mwaka baliga atengo duka otya ngo ine mvunza za kuluma ne zikusala ko wenna Mvunza za kuluma ne zikusala ko Twatu kembera ne tukuba nga mama avuddewo embera ya tukuba ne tutuka fenga bakojja tubeewazi nga tubalese nga abazira kisoli wabafumbe akamere nga aso kuyita nakuwa n'olya naye nga ate ebyali byagwa mu kyalo byonna kati ngobera waawo Mutandika n'okutya n'okulya mu kyalo olusenjala okuluma ate n'olya kati ng'oli mu bbanga bw'otyo. Twalina omwami eddambi yafadde bamuyitanga Taata Manuel. Taata Manuel nga yajja oluusi n'akuyitaayitako n'agamba, jangu.
Nogenda ngamanyo kufumba enkoko yalundanga olusa afumba amayuba. Amayuba gamanyi bana amayuba afumba amayuba kubanga bokayuba mukukuru nakuba amayuba aina target ba yakuzomba fumba binyonyi nyonyi hi fumba enkoko kayuba mukukuru mayuba njuba balilia kishimete jo balilia adidia ko hi ngagafumba ona bayitanaga mujje mujje mujja nakuwako yafa yuyika oyo naye mundu no mchala mamitaja janja janja juko yafadda bambi naye yaine mukuru yeno kusinga mama mchala na juko abere opposite ne wafa wa wakawa ina wechi mulyao twatulang yajana juko yajana gamba joli baba tijendi yangu eranga buva buvudde kusomero tobu za kuba wakati nacho ja kusanga wo aya era chifumbira ya umula yafa ujamu ugenda walingo yambuka utula ngaja najuka kuwa kuyasiga zao atwa mbianja gara nyonyonze nganange mutabire nku agenda ngeyo yo egundi eyo mutewa etale yo nimba itayo tala ne musombera ku nku enziti aba ne nzija ne ndeta kinywa chenku tale yo jitwasulanga kakoke yo akatamana jitwati abange nku na kali embera ne twala ya twala ganya nnyo mutufu ebintu ezo embijukira namaziga ajulo kompitamu chokaba ni sisobola kaba ndi msajja mugumu naenda kuyatuluma nnyo atwali ayamba mu mirembe ejo menakubira tata timunaye tata nsoma bali nja kumfunya ku ngatto nanga mwana primary tayamba la ngatto nga sose na kumbuza ni ono Donald mutalonald chi mtabani wo mtabani wo ngichi andi nimuka hiyo bato ina bana dibanji bozala tisi kujuga nimukanze njo weno webukunda eh badoga mbajinga amona prime tayambala ngatu anaki ngatu sura tukara nyo kuseka nebenna kubisekerwa tata abana abavira ko dalla aya nga kugambi nga tumula ba masumi masumi ateka tatao mama we yafo atosentene na omujamula twaino msaje msaje ya yambalange nga toza black aya ina mshomesa nga yaja chikanga si atuzani nga jana agamba bane muli mute muli bulunyi te tatao mmulaba jaliye ya watumide tatumide ntie tata batumide tacha asora kuja kubaraba tacha ina budde tacha ina budde ore simu ikubira tata wajijawa esimu waliwa bacha abantu abayinange simu zinezi zinezi ezechi gundi zino zineza ezimane ki area kiwanvu yo waliwa bajanga baziteka wano ari solo tero bajinga jit baziteka wano mwami yabanga nayo ngo rusa gisa wano nga ye munene njwe tukubire kutata nge mpako ngubire kutata mami ngatuwa ngaso kuwa tata mukubire ndi nyembe neno zata mukubire me kane tumweso nywa fefe nyinyi gwezo kutamuvako muntu akubuza gwani ngate ya kuzala gwo muddako umuntu no mukubeso nakubuzani ono kali tajimanyi ninambe badde mpya ndi Ronald natanikero kuza Ronald chi ntize mutabaniwo mutabani wange chi Ronald chi wazala yaba labo inata Ronald kali gwe kenyini bamenye menye kwa gwa bazala nyina Ronald we wakisongi na Ronald wawa nyina Ronald we mpiji Ronald chi zikugami ndo we mpiji nene nyonyole ko ngo muntu we bali mujana nyina kagati choba manye mbera wetu byatutwalaganya kwa chenzi jukira waliwo mwana umugo twaberanga nayo nayo mwana oyo kwa mama yaletanga nnyo bambi bambi yali muzadde yaletanga nga tubera we waka waliwo manyina fomulala ali eti bamuleta yewa myaka ndoza nge ebiri mama we yamuleta namuteeka awo naga kanzije teyadda nayo yajja kujja jikwegambire
yamuteeka onaga kanjiji yamja namuteeka au namugamba yali mwana wa kojjaffe naye ajja namuteeka au namugamba naga mama she mama senga abana mwana mwana nti teyadda naye ajja kujjaji kwegambira yeke nnyini akati nze embeera gye nayitamu mu butuufu yali bwetyo muganda wafe wali omugamba mwana asimwa mama omulago twali naye omwana wa sisita waffe omulago twali naye era naye yagezaako ye bambi n'awadaawadako n'abakubirakubira abayiyayiyaawo abagabe bannange munyambe enjira abeesibyesibyeko nno nange nabeesibako nyawo kubukoja bagane bagamba biveeko toddayo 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 afuuse toddayo naye nga omanyi omuto bambi kojja kojja kakati bwe yagezaagezaako namugamba munaye mbadde njala kujja ng'olwo ayiiya bano ab'e Kampala njagala kujja nkole ku mirimu munjigirize nga ne maama we amwegayiriddeko kuba yali mwana wa muganda waffe muganda waffe mu maama baamugamba genda mawogola olunda ente eno tojja kugamba nga tebaagala kwesembereza Sunga wali bungi kyawo ate interview eno bagiraba nze mbalaba commenting no commenting ne bala yikinga e okitegeera so embeera gye twayitamu yali nzibu nnyonnyonnyo ewaka yali nzibu nnyonnyonnyo omuzadde ali eyo kakkana obeeko ne byoyiga mu mboozi eno nti ebiseera ebisinga nkiddamu abaana baffe tubafuukira ensolo n'abaana mufuukira nnyo bazadde bammwe ensolo naye omuntu alikubeererawo ensi yonna ekuvuddemu ye maama wo ye taata wo omuntu alikubeererawo ng'abantu bonna bakuvuddemu ye mwana wo yaligamba nti taata wano ku kitanda kwali maama kuno ku kitanda kwali sijja kumulekawo twagala nnyo famire zaffe ate nze namenya nnyo maama kuba nafukanga ne ku buliri kati lwaki ggwe maama wo batomuwa kitiibwa kakubuli wakoleza naye ngattako nga ndina bano ne gutaba nga babudaabuda babudaabuda webali okitegeera so kati era baganda bange mbaagala nnyo bambi nsaba nnyo mukama nange nfune nibola nnyimba mbyeko wengatta nange mbaddize kuba nze engeri gye nnasembayo ate bammanja nnyo ate bwe banipadde kuba be bakulu naate ndaba nze gwe babanja kubanga baayiwawo omubiri osanga nandifudde kubanga nze nalwala nga ndwala buli ddakiika maninga gwe bataagema nze gwolaba nga lwakuba nagiragira maama tandiso giragira nange ntandika obbasakirayo nga tugenda netufuna kabuuyi tumuleeta kati kabuuyi yabanga ennyama olukwe kusanyukamu sekukkulu jaguza ayimba awo sekukkulu awo nga kanyama kabuuyi ommanyi kabuyi wente bwe batta ente mukwata okugulu n'okugulu n'olinakwata bwe muti kalimu abakutta amagulu ago baba wakabuuyi gwe basaze kuno kungulu kuno aba akalubo olina okuba nga omuliro ogwesiga wansi gwano gw'omufumbisa okujja okuteekako ennyinyo lino nga likola ki kati nga basalako kabuuyi ne bakuwa ne kati ffe ngeri gye twali abuto nga kuwa okugulu okukukwala bagamba bwe yangagwe lyangadde ebbali waliwo abasiraamu bali abasajja bamusiraamu abaali bagira musiraamu yakuba entenda ti abasajja nga bali banjasa biggu balina ebifuba bazibumbira bamutaagubya obayita bakusaagago mutaagubya tikka ensawo z'emmwanyi nga ssatu bayiite ngaayite omuyitawa nayimpisa nga bantu banjagala nga majangu yanga muleke lyanga takusobola jjukira ku lyokugula okulaba okwente mugana ekusa okukulema toyina kukwata nkwewese kuti ate banakusala batya muno kuyina kuba nkwegolodde naye mugana enkusa okukusika yabayo afudde edda naye kuyinza okukusika kati ng'ogira yanga kwata yanga ebyo byotosa biveemu yanga nekukusika yanga banne nga kuzira kati ngwese wano mukifuba ne bakusika ne bakola emiteeko nga gundi ewedde basaze ente ne bakola emiteeko gya kabuuyi ne bagamba gwe yanga kwata ogwo yanga nendeetewaka kabuuyi essanyu ng'essanyu libeera awo ng'otujja kufumba wali kakabuuyi wali enkyenga zikole ng'omuceere kuba enkyenga gwaba omuceere nga teguliikako naye nga tezikola ng'omuceere era ogulya ngaolinga ali omuki omuceere kitegeera sente zebakuŋŋaanyamu ebicupa kabizinesi kaka ebicupa
Nze watulako emitwalo musanvu n'ogenda ewa Eliud n'akoleyo oluyimba. Ate luno lwakambale dula lusasula otya? Kati olwakambale olwo, kambale olwo naluyiiya, bwe namala oluyiiya ne nkeera ku makya. Ne nkuba omuganda gwe nakubira essimu Anatolias ne mukubira ne muganja agendeeyo n'aŋŋamba agendayo. Badde ntambulya nnyo mu kisa ogwo. N'aŋŋagendayo ne ŋŋendayo. Bwe nagendayo ne nkola oluyimba. Saawa. Saawa. Ye amanyi bwe yakigatta. Naye nze ku vidiyo kwenna kompasi nateeka. Ku vidiyo. Ku vidiyo nateekako ssente. Waliwo omwami nze nateekako naye ate yateekako kuba yazimpa ne nteekako. Mwami bamuyita Uncle Paul ali eyo kawukweyo. Kati Uncle Paul yazimpa ssente. Ng'ayagadde nnyo oluyimba olwo n'angamba kwako ssente n'azimpa ne nkwata ssente ne ngenda wasala ulensi ne tuzimuwa. Kati ate wali ku studio yali gundi ya ledi. Neoli bwe baakolagana ebyabwe. Anatolias kati ne ngenda nze ne nkola bukozi. Era bwe nakola oluyimba wakye nzijukira nayimba ne ngamba Anatolias yatidde nnyo olutalo n'angamba oyimbye kakyamu kakyuse naŋŋamba yimba Anatolias ye yatidde nnyo kamba ne mugamba okke kati nze nayimbangamu nga nyimba ŋŋamba naguza kagoye ako kakolera kambale onyume kati ŋŋenda okuddayo ng'omukulu akyusiza chapter nga kambale ogenda kunyuma kambale ani ng'akyusiza David lutalo ne mugamba okke tugenda neekyo naye Uncle Devi oyo mulimo ate nno kati ate nno olupya olwa baby girl Uncle Devi era yakuyambako kupeni Uncle Devi ni yaledi nange ninga Uncle Devi yawandika oluyimba Uncle Devi sketch yonna buli kimu kuluwandika yalusooka kati ngeera mu studio so kuoluyimba nowa kunenga ekyamazima otalo yaluwandika kale sa munebalizeeko neyanziza nnyo Uncle David lutalo nsiima nnyo nsiimira ddala ssebo weebale nnyo weebale ddala omutima ogwo weebale omutima omugaggo omutima gwa zaabu tekisangika kubanga ennyimba za David lutalo ekyamazima zaawandiika ziba miliyoni nga ttaano kuba kuwandikira oluyimba nga luyimba naye kati bw'abanga nzi yalumpa nga simwali yadde ekikumi kati ali lwakimba simwebaza miliyoni ttaano nandiziggyewa nze kama byo byakola okiraba Uncle Devi no nange yali kyaliwanga nendo za twebuzeeko banga ddene twayiribanga fenna kusafeese eyo kyaliwanga oyo otwenyumizanga obuwoozi bwaffe wali bututtanga enseko naye nkutumiddeko nnyo Uncle Devi omutima ogwo ndowooza gwe twagala abantu abo ensi beerowooza nti bafuuse amataala gaayo kiba kya muwendo nnyo bwe bakkiriza okwekkakkanyamu ne babako ne bano bambi abakyanoonya liziki yaabwe baba kunenge gye baba situlamu ekyo nno Katonda kyayagala ekyo nno kyekikola omuntu si mayumba si mmotoka singa tonnungi si byakwewunda ekikola omuntu kwekaako obuntu akamuba munda mu ye era eddembe lijjudde eri omuntu lijja nga lisinziira mu egyo emyoyo gyakutteko ne gikyuka si ssente si perfume n'ebirayo byonna byansi naye amaloboozi nga gano gatuwekera paka ku ntaana zaffe nti singa tiyali Uncle David lutalo sandisobodde kuwandika luyimba lunaku lukola ndowooza eyo ye award esinga buli ngule yansi zino gye batuwa bwe yamala oduwandiika ne kolaba era yagamba tugenda gikola ankoyita wano omusabe Uncle David lutalo mukama wange nsaba mpeyo kakolabo taata nange nenunule simusajja mubi era kakolabo agenda kampa toba nakalango nakamukubidde akalonji nakalonge nango akatala munana November kataze yakatadde ku status nakati ya ku TikTok olw'ensonga yalabyenga yasiimye ate nga ye kenyini kwe twayogedde wano nga ya ati yalaga nti atasiimye nnyo okusinga nze naye ate nga erabidde nti yampandiikira olumba lwa miliyoni ttaano nalumpeera ku bwereere okitegeera n'awandiika kuba yanjagala nnyo yanjagala nnyo bizinensi yo waŋŋamba nti anyway twebaza mwenna abatugoberera twebaza mwenna abatwagala mwebale kubudaabuda gabinikono mwebale kutubudaabuda
mwebale buli kadde kudda na mukwano mpya gye tuli. Mbadde nsaba omuntu ali eyo alina kasho yandiyagadde okwogera kokko naawe eyongera okumanya yandiyagadde okumuwandiikirayo oluyimba kuba oli muwandiisi n'ebirala. Mbadde nsaba omwe ku namba y'essimu. Kakati enamba y'essimu eri 0774 98 934. Tujidemu njidemu luzungu 0774 28 98 34. Na yene milimera abantu batu jatandise okujja yatandise okujja kulimba lwa kambale engeje luyimba nnyo lwabagalwa luyimba lwa mukolo luyimba lwa music bwabantu kati yatandise okujja mpola mpola wali omuganda afe Semwogerere Peter aina omukolo gw'enneeyo kati Semwogerere nsonyiwa omuyisaawo kati Semwogerere yatuwadde omukolo tugenda gukola so Semwogerere mukyala aina okukambala akagwenyi so tugenda muyimbira ku mukolo gwe emikolo emikiso zigenda kujja kuba oluyimba lulimu kutambula oluyimba lutambulira ddala ate twazizzaako ne baby girl so awo si wabi weewaawo tugenda kumawona epaati yaffe endala nga Gabindika asenvudde jjajja agambye ekimala kimala nze mumpeeyo abaana babiri bino byendaba sitaani yennyini ndaba bitabuse abaana bannakibuule bafuusa abaana bannakibuule envunza zifuuse envunza jjajja bwe yadduukirira famire ya Nakibuule ebintu byatereera oba yali ntandikwa yate kubonaabona kwa nsuso ku mitandika Bongo Life kobadde oba ku MR Life kobadde mbaagala nnyo sinziira nkula Bongo Chate Foundation mweraba mukama bawe omukisa.